kola business eno wemba mine mizanyo ku TV mulekerawo okweza nyisa muzanye lwansonga wabeeranga ono Diana najja ku stage kyamazima kire Diana wagiridde ku stage taina kya makuru nyo kya ingeri gya yingidde ne lwansonga abantu balirechinga naye ne muzanyo gwazanya ku TV abantu bakubaki enduru era waziulira waziulira ulira amanyi abyo kisusisa nyo nyinzo okwaka ebibi byenjogera Dari kisoko mpe nali ko obligato nga first abana bakuba obligato muganda wange ana tuwele rike banga tufuna ate interviews okuva eri abazanyi kozi kati wanondi nani muzanyo Gabi ne wanayo tubere bantu bakulu Gabi muzanyo mu Florence yali wa akolaje banaye tubaina be bafanaganira amaze na alabika wano mu kasemba ne damunange acho yagora bya mu kasemba ye Gabi Gwala vya mbisoka ya Florence. Yes. Wale wano nyaza alabu ya kufumede no silika wetu nengamba vana isinga Florence wanga alinye sawa zio na amu mpira. Gwala gala vya ondo nese. Soko buze kubakula wabiba zeno kuja ndari Kampala wano. Ok, banage musi vya mutia, mwebale jonaje mtu sakengalo, mwebale kuwagi aromatic entertainment. Kanewa zaba ze kwa obligato, nebatulaba banage, mwebale nyo mwebali ledala. Tusima buongerwa feba nibe mufude number one. Buli otukoze ekivulo sayimu atufunye sente abantu baze ne tugoba ne tuba tusaba shows endala banange tusimye nnyo tusimide ddala mukama abadizeewo atandika ne bbiri abiri ono mukama buli omu amuwe kyasinga okwagala so tuli banjawulo nti tuzanya abantu bye baagala okulaba ebiriyo ebi happeninga mbulamu ogwe habulijjo ayi n'abantu ne batukkiririzaayo nga bwe tuli misaayi mito misaayi mito amaanyi mwegali kyetwetaaga katukuleke obale ssente onatuukira okwewolerako nga weziri manager wa kampuni kampuni eina nyiriyo olinde bakuwe ssente onsabeko era nga bulijjo ate oli muntu mukulu nga bulijjo tulina jami okuzanya entunnunsi ogamba oti asigambo otya mukama wange mubyala ali bwotyo booli oba mbyaddala nedda bannange ngezaako okuzanya okugamba okugirayo abafaananyi abantu abatulaba like oba nkiyite ntya ngezaako okuzanya ekyo ekiri eyo mu bantu gyayo okuyigiriza ggwanga nesigama nti ffe bwetutyo bwetuli kisinza okunyumira muzanyo entunusi kyozeya nogamba kaba banaye kino wekizanya kisinza okunyumira climax eyo waliwo wenkaabira mukaaba nga mpulire ebigundi bintambula mulutoleta kota omusajja bamututte nga nkubamu ebyaddala akafaananyi nga bukedde ku maca mukwano gwo n'akubbakumba bamututte ebyaddala oyomu bwati kyasitaina gyalaga Ah, I like we say that. That's why they didn't have a